Indubiso. Indubiso. Dimango msajyo mwami wangi anijuku tata wabana vangi mwami katangari no mkozi ngari no mkozi ngari no mkozi mtisenge chiangi mumukwano ngawa guwake chikangabwa tulisiza chikangabwa wabula chane moku tomezi ya wengi wadabuzi bali teba kusubida bali teba kusubida kubana inajimera vita ato hudobo yali ya manisi koma uwaka na koma u nimba sanga mubulidi wange chasi ngo kundu mamubulidi wange meka anga nimbu we chokole chaje cha mangu na kubenduru kaninga fiji mwami kadima batu baku ngana na sasa maze chalo umusajja ne yeekaza mwami kadima bawa wange yeekaza mwami jota wabana bange na ndagira dala jutsu cha amani wabula okuteka ko obusungu mukubira yeye nyini omwami wange njogera ko mukama wange gwekunyonyola ninazifuula obusungu mwami kadima yabu nekwata obusungu nange obwanzijulako nengamba omukazi atambula nviri nga sikyayinza kukyebeera bambi omukozi n'agenda n'agenda sajja n'ateekako eriza n'ateekako amaanyi omuntu atakubye luyo omuntu atakunyega n'ateekako amaanyi enyigirizibwa nange nekwata abaana bange ababiri benaina nekwata ekkubo nengenda mwami novaawo ewaka nange nekuba ngampulira obusungu nkitegeera nendowooza bwomanyi abakyala nendowooza nti kale aneebeera mu mutima aneekuba oba oli awo anankubira kasimu anaŋŋamba jangu twogere anaŋŋamba kale ensonyiwa omusajja teyabikola omusajja n'asirika essimu yange takuba tanyega takola ki ndalaba kandaliiridde okukwata ekkubo nange nenkomawo mu maka gange weetwala ate n'omala ne weza mukama wange nga bwogambye bweki wamalayo ebbanga ki namalayo ewikisi zange nungi zaali ssatu naye ezo wikisi essatu ng'omusajja akusobezza takukimye takunyonye ng'ate ekikolwa ky'omukwatiddemu oba olina kwekuŋŋaanya n'okomawo nkitegeera kakati olwakadde kiki kyoyagala kadima kyenjagala mbadde nsaba onneegayiririreko omwami wange mwami jjuuko ate gwe weegayirira gwe baasobya nange nzikiriza nti ye mwami wange asinyowe akomewewaka mbadde sijja mukubira kuba ekizibu ng'ambye nti yakikola era ndaba omusango gugwe wakyogerako ne bazadde bo oba naki ensonga ezo onoonya bw'ozinnyonnyola mu butuufu abaok olwakadde oyagala tumukubire tumugambe nti ansonyiwe nzikiriza nti ye musajja mumaka omwo kati abeerawo ewakaawo abeera okuva lwennakomawo ajja lunaku lumu biri n'azaawo okuddaddanaye mbadde nsaba akomewo ewaka tuddemu nga bwe twali kale tovaako alo mukulu wani sebo nsanyusa okuwuliza mwami jjuuko ali sebo obulamu bulungi obulamu bulungi sebo mwami jjuuko bampita kadima nkubidde okuva wano ku beat nga nkubi okwogerako naawe mukyala Aisha yabadde antumye mukyala wo mumanyi Aisha ye ate bwaba mukyala wange nyinza obutamumanya mumanyi abadde ki talina kyabadde yabadde antumye njogereko naawe ate ng'atuma gwe atumye nze ng'agamba ki ogambe ki aŋŋambye nti mwafunamu obutakkaanya n'addayo ewaabwe naye bwe yaddayo ewaabwe n'alinda omukime tewamukima ne yeekomyawo naye okuva lwe yakomawo osulawo leero enkya tosulawo okwegamba ng'ali mu mbeera eyo ng'ayagala kugamba nti musonyi olw'obutakkaanya bwe mwafuna akubuulidde ensobi gye yakola talina kyatubuulidde nnyofe atugambe twegayirire bwegayiriza omusonyi bwe muddiŋŋane okumusonyiwa kyandibadde si kizibu kyange naye omukyalo oyo yalemererwa okumanya waakoma ye nga ye ate ekirala kino nakyasaana akimanye nze omukazi tanoba ne mukima waabwe banze mba namuwasa era agambye tewagendayo yeekomezaawo ekirala gali amaka gange omukyalo oyo olaba akola akomangawo saawa ssatu oba nnya ekiroza myuka ku mulimu naye ku lunaku lwe twakyankalana naye yakomawo essaawa munaana ez'emisana
yali anuna kisaawe ezo nga ata akomawo saawa osanga ndi waka ndi mirembe gyange eta yange era omuntu waka asobola okummalako emirembe gyange kati nebuuza kyali kimuzza kyali kiki naye ate si maka ge wamuteerawo nti alina kukomawo kiro kyokka anti alina okumanya amaka nti gali gange gali gange ali aliwo nga mukyala alina obudde bwalina okuva ku mulimu akomewo waka newaabajja kale waabajja alina okugamba nti nzeeye waka yali anunaki nga tangambye niwakani mirembe jangu mkwea gala jaku malako umazimile kine mwami juko na hilo sifuga bi sifuga bi msajja wabira msajja ulo kubira ni msajja ulo kubira gala kwa kwa chara chara vinda kuzili wati batimanyo msajja ulo kubira gala ulo kula chaya gala wali wa waka hawe agati mwami juko wajitu chukulu chitu kubisi zesimu kwe tonda yakoro musango asaba kumuso nyua iya kusango ukula chisawezu adoja kubite gira jago mitegira sebo nye sebo kakati okumuso ni wachenja gara na mugamba jene sengawe jene mamawe jene tata uji ibo naba jiba situkeba jie kubuko iba janti abu abu ulila chaya gara abu asumuru kwa jitabari iba nangi ilanze chovola ba iwa kakati sile sula uru rungurusi sisula uru kube mire mbe janti kwa ke waka na ilatu gambi ya nchito mnyega na kumunyega ni mire mbe janti kwa kukwanga wabata sugula kunde kankuli chenja gali wakawangu mbasi ina chenja gala sichu ya gali ukuli wakawu mchira ya chimanyi nda ye mchala wa atene ichi dala kati wewe wabanga wakumuso nyuma ansi hindi kilevye na mugambo kuhusi aku ansi hindi kilevye na mugambo kuhusi hindi kila yabi mani omuchara ya ansi hindi kilevye nipe simu ankole mbali vizono kumazanyi nabi ye nkola ya mwezi ina nyo zupe kwa avyo banna mama wanji wanji simu mwuri domu kwa mkuru kwa mwuri tena yasi yangu bichibi yao kusababi ya gamba uliti kama nga saba namba za mkozi kwenye nagova namba za mkozi namba za mkozi kwenye nagova eze simu namba za simu bana kakati simanyi katufuna uo kufu wa uliza tulabeche bagamba kati nakola kumifunga anga sajala tulatema kwa ya gabu kati namba ya galu zimuwe sisi kile namba za umukozi kwenye nagovu kwa watandu kile weza koma katu ulire kayo katu ugeda zimuwa kwa wala kuzimuwa kwa nga dimane ya zizaye kani katu ulire hawa uliza mkwano Lumiru wa muziki, nevi sasa Tugendu kutia Ni kadima na mayanja ni anko kabubuko Siti fama Echi mtabulicho muziki Echi singa Echi singa Kale, muyambe galo charudi Aino uzimbulite Zenja gala galo charudi yeso nyubo musajyo Ya mweso nyubo alagewa kama nyiro kamulese deko ngata achano nyani namba yoli na manja fetu semba yoku tesa yeo yeo chijegewe obusungu tuchima obusungu bukume ya kumeko tuchima yeti bukulina na ye soko kakanele kadima na manja ni anko mwewale kutuwele zaba nangia kuliro obusungu chino chisajja nabachi hulile fugabi hulile jogu na ye mukazi gwena uli mukazi nabachi habana wabili bakulema ukulabili ranga tokola kaleno mukazi gwe dema amagezi okukwata ekkubo ove maka goyo omusajja otabula ogenda olabirira abaana botutunyiiza ate naawe obusungu nga bususa ifu kwekaza wuwozi basajja olimu abannange Zahari Masaka mama Chris wabale tuweleza nkadima newa ne mchala munange wesuli senze semba denga mba guma chokola tewali na ye kwate namba zozu wabawo wanga asobola okuguma no dayo nze sindayo sindayo sa kwenye nsene nenga ngena neya sika nzi mama kulisi afumbe ichigele mbili za umeme bongo onabira wei ya ulikasera mama kulisi munaki onabira ulikasera ulimukwe iya kadima na maya njane yanko kabuko za mibari kuweleze namba zumuwe na ya muweru wangu namba tamu wayo naere juda muwayo maso vye muemu bwajikuba sangenga siyo oro muwara obusajja bumanyira manyira nyuka siya obusungu bubu suso bunji akadima assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mkwano mwebali kutuweleza ama nyazi haji kasuli rashidi ngambira kabawa mwebabu yomusajja musego musego zenandisa yomuchara
anonye nambi ndali ntufu na yoyo msajja sinamba ye haja tibu unazisikati ndi Haji Kasule Haji Kadima mkwano wivalo tuweleza amanya jati nampanyi wanekabo wane Haji Kadima kuhulile eliyochu obosike chita jati bali ankuko uyo mchala ate uyo abakazi tupacha balabala atiramu uyo jena gantu msajja simea kusajja lata alimba kusajja lata kwa ukuru wanga tumanyina mkwano yina yugila kinambuka uyo mfunyo mveko sikati ndi jati nampanyi kabo Nela nange zine nyongeza za basajja nsanganga ziyise hii mkwana katonda buli muntu wali mwadde kuchukumi kubachida biketi jogezo mwalo yobuavu mkazi watutai nabu wadda osajja lweli wasobia ntate goba wenenya asha mkwana katonda unawamalinde yika uku mama jeketeru wero gai bawala bangila sanganga uyu musajja ayise ha kali wanji neba naye kadima mujoga wana liwasonyua mba wakali wongani kwa shia mwenga hizo mkazi taina wabu taina mkona kule ya banda wa mvide chukia mbaba mla yafi nga tuwa wasenji tuwa wafu wako mwe tuwa gala ala vya mvide ko akole bibie ya vila msajja mmanyira oh mbatia si kumanyira banda hagi mwenyize mwenyize achute kulevo ndala achute kulevo ndala kafune kukumsajja tulabe kati mawebali kuweleza mchalo ya andi sose ni sonyi wa muko kumsajja yoyo waluwa gabi ya mwero ngu namba kati wana kwa na leo yoyo neje wa mapapele na utongo mawebali kuweleza kari ata kumira mpela ndo zaba tukumire nkumaone chibimba zigina kubele nyimba mwe ya kumina bide singo kuocha mchiri ndi zile njaga lukubaga mantisa weno msulebulu nji mwela mwela ba